Mukama ebaziwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe, Yesu Kristu, era ne mbebaza okuwaayo nga obudde ne muwuliriza ekigambo kya Katonda ne tugabana emmere ey'omwoyo nga twejjukiza okutambulira mu butuukirivu kubanga watali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Ng'obutuukirivu ntegeeza okwenenya nga tukoze ekibi, nga tukoze ensobi, era ne tumalirira okuva mu kibi, okuva mu kkubo eyo ery'ekibi, ne tumalirira okutambulira mu butuukirivu okukola ebyo Katonda by'ayagala. Okumalirira okukola ekyo Katonda ky'ayagala kitegeeza olina okutunula mu nneeyisa zo na buli kimu ky'okola n'olaba amakubo ddala omulabe g'akozesa. Okugeza, osobola okulaba mu ssimu yo n'olaba ennamba omulabe z'akozesa n'omanya ennamba eno n'eno n'eno omulabe ayagala zikozesa kuntwala mu makubo makyamu n'oziggyamu n'olaba ku gambo oba firimu z'olaba oba nnyimba z'owuliriza wemubaamu ennyimba z'ensi zonna n'oziggyamu ne weeyawulira ddala ku bintu by'ensi eno. Okwo kwe kumalirira otambulira mu butuukirivu era ekyo kyekikuggulirawo ekkubo otandike okubeera omuntu ow'omwoyo. Olabe abalala bye batalaba, owulire n'abalala bye batawulira. Kubanga gye tukoma okwewa ebintu by'ensi eno, omulabe by'akozesa okuziba omuntu waffe ow'omunda okula. Omulabe ye aba ayagala atusannyalaze omuntu oli ow'omunda. Omuntu oyo ow'omwoyo, omulabe ayagala tubeere nga tuli bantu ba mubiri. Katonda nga tumutegeera n'okutegeera kwaffe okw'endowooza yaffe n'obwongo so nga Mukama ayagala empuliziganya yaffe ebeere mu mutima. Kuba omulabe abeerawo n'awulira buli kimu ne bw'oba osaba omulabe awulira ebigambo by'oyogera. Okugeza, omulabe awulira ng'ogamba oyagala kufuna musajja oba oyagala kufuna mukyala oba oyagala kufuna mulimu. Kati omulabe naye waakiwulira n'amanya anoonya musajja, anoonya mukyala, omulabe n'atuma abantu be bajje kuba awulidde essaala yo. Kyenva ntera okugamba nti saba mu mutima, omutima gulina olulimi gwe lwogera ne Katonda. Era gy'okoma okusaba mu mutima ojja kuba otegeera nti Katonda ampulidde. Ojja kuba olina ogenda kutandika okuwulira enjawulo ne bw'oba osaba, ojja kutandika okuwulira enjawulo oba osaba gwe kennyini owulira enjawulo. Mukama asobola okwogera na buli muntu mu ngeri ye. Gy'okoma okwewa Mukama era gy'okoma n'okufuna okubikkulirwa ekikula kye n'engeri gy'ayinza okwogera naawe n'engeri gy'otegeera eddoboozi lye. Naye ebintu by'ensi eno omulabe abikozesa otuziba amaaso mu mwoyo okusannyalaza omuntu waffe ow'omunda. Olwo n'atuteekako omwoyo gw'obutakkiriza n'okutya. Tweyawule ku bintu by'ensi eno kuba ffe tetuli ba nsi eno, ffe tuli ba mu ggulu obwakabaka obw'ekitangaala era emibiri gyaffe gya kitangaala. Naye ekitangaala ekyo okwongera okweyoleka tulina okutambulira mu butuukirivu. Omulabe bwe tutambulira mu bintu by'ensi eno mu kifo ky'ekitangaala ate tubeera ba kizikiza kubanga obwakabaka obw'ekitangaala bwe buliwo awatali kitangaala waliwo kizikiza. Ebintu bibiri, bw'oba toli mu kitangaala obeera mu kizikiza. Tuyaayaane okutambulira mu butuukirivu. Ddala akaseera kano kwe tulimu kaseera kalungi nnyo nti kumpi mu nsi yonna abantu emitima gy'abantu mingi girina okuyaayaana okuweereza Mukama Katonda, girina okuyaayaana, abantu baagala Katonda. Omuntu gy'okoma okwagala okumanya Katonda n'okumuweereza n'okumusaba mu mwoyo, omutima gwo guyina kyegukola ne kyambuka waggulu. Kati ekyo kyegukola kiri mu nsi yonna yonna mu nsi ey'omwoyo, kugamba oba mbuyite oba ngeri ya buwoowo, ekintu ekityo kye kibeerawo mu mwoyo, kye kiva mu mutima gw'omuntu. Kati ekyo kijjudde ensi yonna, kugamba wonna olaba nti wonna mu bbanga olaba nti abantu emitima gyonna gye giri giyaayaanira Mukama Katonda, giyaayaanira Mukama Katonda. Kati kano kakisa kalungi ak'okwongera okutegeera Katonda waffe ekikula kye n'ekikula kyaffe
omuntu waffe ow'omunda n'ensonga lwaki Mukama Katonda yatutonda ye lwaki ayagala tumuweereze. Kati kano ke kaseera katuufu we tulina okusomesebwa ekintu ekityo nga tulina okuyaayaana, newankubadde nga ebiseera bingi tujja kulaba nti ate amawulire amabi ge geeyongedde, ebintu oluusi ebitiisa, kugamba omuntu watunula n'ebuuza naye oba emyezi egiddako ngenda kubeera ntya. Abasinga beeraliikirira kuba balaba embeera mu maaso si nnungi, naye nga embeera eyo eri abantu b'ensi eyo embeera egenda bongera okutya, okweraliikirira n'okubeera n'ennaku. So nga abantu ba Katonda eyo embeera Mukama agenda gikozesa okwongera okuleeta abantu ku maviivi bafukamire Katonda ate bongere omumanya n'okumunoonya. Kati mu kumunoonya okwo bagende bazuule ekikula kyabwe eky'omwoyo ne Katonda waffe gwe tusinza, Katonda waffe mwoyo, olwo bagende bamuzuule babe n'enkolagana naye. Era oluvannyuma bangi bagambe eyo embeera eryokanga nejja kubanga yatusembeza kumpi ne Katonda ate era bye tufunyeemu we twagenda eri Mukama Katonda waffe. Eyo embeera yonna ffe egenda tuyamba tusembeza eri Mukama, twongere omumanya, twongere okukula mu mwoyo. Nga gye twongera okukula mu mwoyo gye twongera okubeera n'enkolagana ne Mukama waffe Yesu Kristo, gye twongera okuba n'enkolagana naye ayongera otuwa ebintu ebipya okubikulirwa, okwolesebwa, okusomesebwa. N'ekirala twongera okumanya nti Katonda waffe Yesu Kristo ayagala tumwagala okusinga ebintu byonna, ayagala tumwagala okusinga ebintu byonna era tumusinze. Ayagala tumwagale okusinga ebyamagero, okusinga ebibala bya Mwoyo Mutukuvu, okusinga ebyobugagga, tumwagale, tunoonyeye, tunoonye obwakabaka bwa Katonda. Ebirala byonna bijja tugattirwako era buli amunoonya ajja muzuula, buli amunoonya ajja muzuula era buli asaba ajja kuweebwa. Ayagala tujje eri ye, ye abeere munda mu ffe, ife naye tubeere omuntu omu, ife naye tubeere omuntu omu, nga Katonda waffe, Katonda Kitaffe w'atunula bw'ati, n'akutunuulira, n'antunuulira, n'atulaba ffenna, mu ffe aba alaba omwana we Yesu Kristo. Kubanga ffe ne Yesu Kristo tuba tuzze ne tubeera omuntu omu, ye n'abeera mu ffe, naffe ne tubeera ye, olwo Katonda w'atunuulira ng'alaba omwana we. Katonda alaba omwana we ku nsi mu ffe. Oyo Kristo Yesu abeere munda mu ffe. Kubanga tujjukire tuli mubiri gwa Kristo, omubiri guli gumu, omubiri guli gumu, ekyo ekyogera mu Ephesians chapter 4 verse 4. Kati ffenna tugenda kubeera omuntu omu mu kubeera n'enkolagana ne Yesu Kristo. Ekipimo kya Kristo ekiri munda mu ffe kigenda kyeyongera okubeera omuntu ow'omwoyo. Kitegeeza ekipimo kya Kristo ekiri munda mu ggwe kyeyongera mu mwoyo. Kati gye kyeyongera okukula mu bujjuvu bwakyo ye Kristo okubeera munda mu ggwe mu bujjuvu bwe. Kye kipimo kya Kristo okubeera munda mu ggwe mu bujjuvu bwe. Ekyo kyogerako mu Ephesians. Bobo osomye okuva Ephesians chapter 11. No, Ephesians chapter 4 okuva ku verse 11 mpaka okutuuka verse 13 yao. Ekipimo kya Kristo kibeere munda mu ggwe mu bujjuvu. Olwo Kristo ajja kuba munda mu ggwe, gwe naye nga muli omu, gwe naye nga muli muntu omu. Olwo ekyo bwe kinaabaawo, olwo ekyo kyogerako mu Romans chapter 9 verse 19 lwe kijja okubaawo, Katonda wajja okwanjula abaana be eri ensi, abo abaana ababakuze ekipimo kya Kristo mu mwoyo munda mu bo, ne kituuka mu bujjuvu bwa Jesus Christ Mukama ffe bwe yali kuno ku nsi. Kisoboka, kiki kyogerako mu Ephesians chapter 4 okuva ku verse 11 yao okutuuka ku verse 13. Ekyo Mukama kyayagala. Olwo ekyo ekinaabaawo, ekyo kyayagala kijja kukolebwa ku nsi nga bwe kikolebwa mu ggulu, kuba awo tujja kuba nga tutambulira mu kitangaala, nga tutambulira mu ye, ye ng'ali mu ffe, ffe nga tuli mu ye, nga tuli ekintu kimu.
olwo tujja kuba tuli ekintu kimu nga we tulina Katonda Kitaffe Omwana ne Mwoyo Mutukuvu baba bazze wamu naffe omubiri soul ne spirit byonna nga bizze wamu ekyo Mukama kyayagala tubeere kimu ffe naye okuyita mu ffe okuyita mu ggwe omubiri gwa Kristo Yesu agenda kutambula ku nsi kuno muggwe okuyita muggwe ekipimo kye ekipimo ky'omwoyo gwe ekya Kristo kijja kukula okutuuka ku bujjuvu bwakyo olwo Kristo agenda kutambula ku nsi kuno okuyita muggwe okuyita mu mubiri gwa Kristo era bw'oba osomye Ephesians chapter 4 verse 11 okutuuka ku verse 13 ojja kulaba nti Mukama yetuweereza abasomesa natuweereza abatume bannabbi bapasita nga bonna bonna ekigendererwa kyabwe kuzimba mubiri gwa Kristo ntegeeza ekipimo ky'omwoyo gwa Kristo okubeera munda mu ffe kizimbibwe gukule era kino ekiseera kye tulimu kyekyo ekiseera kyennyini nnyini Mukama waffe Yesu Kristo bw'ayagala kino kitandika okweyoleka munda mu ggwe ye ng'ali mu ggwe gwe ng'oli mu ye omubiri gwo gubeere omubiri gwa Kristo omubiri gumu kubanga abantu bonna abo bamuweereza abo be yalonda okuva mu ntandikwa era abo bamuweebwa bonna ekipimo kya Kristo we kibanga kituuse mu bujjuvu bwakyo bonna bajja kubeera omuntu omu nga bonna benkanankana gwe gw'omubiri gwa Kristo era oyo omuntu omwoyo yagenda okubeera omugole Mukama gwagenda okutwala oyo gwatwala oyo omugole agenda okubanga talinaako bbala ng'omwoyo gwo spirit ya Kristo eri munda mu ggwe egerako mu Romans chapter 8 verse 9 ne basajja ba Katonda bonna ne bannabbi ba Katonda betusomako mu Bayibuli abatume bonna abali mu ggulu bonna mu kiseera kino bateesa era bafuna obukiiko obw'enjawulo nga boogera ku bino ebiseera bye tulimu kati kubanga gye bali mu ggulu batulaba bateesa ku biseera bino bye tulimu bateesa ku biki ebisomesebwa mu kyaki bateesa ku ngeri gye bayinza okukolaganamu naffe kuba Mukama abawa olukusa babeera wamu obukiiko bw'abannabbi ab'enjawulo mu ggulu ne bateesa ne balaba ebiseera bino bayambye batya ekkanisa bayambye batya ekkanisa era leero singa musajja wa Katonda bavudde mu nsenu n'agenda mu ggulu ng'abadde musajja wa Katonda era naye waatuukayo bamuyita mu kakiiko ne bamugamba ku nsi engeri gye badde basomesamu ekigambo kya Katonda ne babyogerako era ne balaba bayambye batya ekkanisa omubiri gwa Kristo guzimbibwe olwo ekyogerako mu Romans chapter 9 verse 19 kiryoke kyeyoleke Mukama ayoleke ensi abaana be aba abaana ababakuze ekipimo ky'omwoyo gwa Kristo munda mu bo okutuusa ku bujjuvu bwa Kristo nga bwe kyogera mu Ephesians chapter 4 verse 11 okutuuka ku verse 13 olunaku lugenda kutuuka we tugenda okubanga tetukyali mu kizikiza tulabe Mukama waffe Yesu Kristo mu butuufu bwe tumulabe bulungi nnyo amaaso gaffe gajja kubanga gaguluddwa kugama nga kuba kati mu kiseera kino bangi tuli bazibe mu mwoyo naye amaaso gonna Mukama ajja kugaggulawo n'amatu gaffe ajja kugawonya gabe nga gawulira buli kimu ekiri mu mwoyo mu butuufu bwakyo olwo tuwulire eddoboozi lye era olunaku olwo tujja kizuula nti ddala ffe buli kimu eri Kristo ife abantu ffe buli kimu ku mutima gwe ffe buli kimu ffe balowoozaako ife tujjudde mu birowoozo bye ekiseera kyonna abalowooza ku ffe buli omu kinnoomu abalowooza ku ffe Jesus abalowooza ku ggwe ebiseera byonna buli omu kinnoomu abalowooza kuba ffe eri ye ffe buli kimu era tewali kisukka kwagala kwe eri ffe buli omu nga kino mu ffe ebitonde bye
teri kisinga kwagala kwaina gye tuli. Era ffe abantu oba kangambe omuntu kwe kukuba kw'omutima gwa Katonda kubanga ffe tuli baana be okwagala kwe gye tuli kwe kusinga ebintu byonna byonna. Mu muntu mwe muli omukka gwa Katonda ogussa gwe yatuwa omukka gwe gwe tussa ye yagutuwa. Omuntu yatondebwa okuva mu Katonda era yatondebwa lwa Katonda. Newankubadde batono nnyo abasirika ne balooza ku nsonga eyo kubanga ye yawaayo n'obulamu bwe omusaayi gwe n'ayiwa omusaayi gwe olw'omuntu ffe gwe yatonda n'okutuuka ku kufa ng'ekigendererwa obulamu bwa Katonda busobola okujja mu muntu. Omusaayi gwa Mukama Yesu Kristo gusobola okwegamba nagwo okubeera mu misuwa gy'omuntu tubeere kimu na ye ng'ali mu ffe naffe nga tuli mu ye. Abo bonna abajja eri Yesu Kristo mazima bajja kusitulibwa waggulu, bajja kuzibwa bujja mu mwoyo, bajja kusitulibwa waggulu, bajja kuyimusibwa, bajja kuzuukira. Era abo bonna nga Kristo ali munda mu bo nabo bajja kuzuukira era bajja kuba balamu era tebajja kumanya kufa kubanga bagenda kuba balamu ekiseera kyonna Waliwo ekibuuzo ekibuuzo ensonga enkulu lwaki Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensonga lwaki Mukama yatonda eggulu n'ensi era ensonga eri ku mutima ne ku birowoozo bya Mukama lwaki yatonda eggulu n'ensi n'ebyo byonna ebiri mu ggulu n'ensi ensonga eyo ye muntu. Ife ensonga lwaki yatonda eggulu n'ensi na buli kimu ekirimu. Newankubadde omuntu ategeera kitono nnyo ku kikyali era kikyagenda okufuuka maasaawo. Omuntu tutegeera kitono nnyo ku ki kye tuli maaso ga Katonda n'engeri gy'atwagala okuva ku mutima gwe kubanga okukuba kw'omutima gwe ife abantu ife omuntu. Era bwe kityo omugole we ntegeeza abo abaasalawo ne balonda okugoberera amakubo ge ne beeyawula ku bintu by'ensi eno abo bali buli kimu eri Yesu Kristo era ebirowoozo bye byonna byetoloolera ku abo abaasalawo ne beeyawula ku bintu by'ensi eno ne babeera nga bamugoberera ne beeyawula ku makubo g'ensi eno kubanga ekigendererwa kya Mukama Katonda yali ayagala omuntu. Yatonda ensi eno nga ya muntu nga agitondedde muntu buli kimu ekirimu nga akitonze mu nsi ne muggulu nga byonna byamu naye omuntu n'ayonoona n'ava ku kkubo liri ekyamu. Mukama Yesu Kristo n'ajja otulaga ekyokulabirako tulabe nti ddala omuntu asobola okuddayo ku nkolagana eri eyaliwo ngo mutannayonoona. Kati abo bentegeeza abagole be abo basazoona beyawula ku bintu by'ensi eno ne bagoberera Yesu Kristo abo be bagole be oye mugole we era ebirowoozo bya Kristo byonna biri kwabo biri kwoyo. Buli kimu ekyatondebwa kyatondebwa lwa Mukama waffe Yesu Kristo era buli kimu ekyatondebwa kiri munda mu Katonda Kitaffe. Tewali kintu kyatondebwa kiri wabweru wa Katonda Kitaffe byonna biri munda mu ye ebigenda maaso byonna biri munda mu ye era buli kimu ekyatondebwa kyatondebwa okuva Mukama waffe Yesu Kristo mu linnya lye ku lulwe buli kimu ekiriwo kyatondebwa tewali kyatondebwa kiri wabbali wa Mukama waffe Yesu Kristo. Omuntu yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda era mu bujjuvu bw'akaseera we kanaaba katuuse omuntu ajja kukomawo abeere munda mu Kristo mu kaseera akatuufu kuba lwe lugendo lwe tuliko okuzimba omubiri gwa Kristo igwe nange nga ye Jesus yali mu ffe naffe nga tuli mu ye Kristo ng'ali mu ffe
nafenga tuli muye fena yenga tuli muntu omu nga Katonda watunulira wakutunulira wantunulira alaba Kristu ali munda muffe kuba wabatalaba Kristu ali munda muffe aba alaba ato omulala aba alaba sitani katulina okwejjamu ekyo kikula kya sitani ekiri munda muffe ekyo kye kibi olwe tujjamu ekibi ne tuteekawo obutuukirivu Kristu abeera munda muffe olunaku olwo lujja kutuuka Kristu abe munda muffe abe munda muggwe naawe obe munda muye gwe naye mubeere omuntu omu olunaku olwo omuntu ajja kulaba Yesu Kristu mu butuufu bwe nga bwali mu kaseera kano abamu bayinza obutategeera kino naye mu kaseera ak'emmaaso eyo mazima bajja kutegeera amazima agali mu kino weewaawo bangi muffe mulimu abanozezza ku ekyo naye mu kiseera kijja kutuuka bonna bajja kugulwa amaaso bonna bajja kuwonyezebwa amatu bajja kulaba bajja kuwulira ebiri mu mwoyo era bajja mulaba oyo Katonda waffe mwoyo era bajja mulaba mu kaseera katuufu olwo amaaso gaffe gonna gajja kubikulwa mu bujjuvu kubanga okugabikula oba okugamba okuzibula amaaso gaffe kya Mukama waffe Yesu Kristu yagenda okukikola era mu kiseera ekyo ebirabo ebyabannabbi tebijja kujja mu kipimo wabula bijja kujja mu bujjuvu bwabyo okwolesebwa kujja kujja mu bujjuvu era kufunibwe mu bujjuvu era buli omu akufune mu bujjuvu era kweyoleke mu bujjuvu tetulina kutya kubanga Mukama waffe Yesu Kristu ali mu kukunganya abantu be ku nsi abo beyaweebwa abo beyaweebwa era abo abalondebwa kubanga bangi bayitibwa naye abalondebwa baba batono ekyokulabirako kiringanga bwe tuwulira nti abantu bayitiddwa ogenda oba katugezeba mu magye nti abantu babaisegena mu magye bangi bayitibwa naye w'okigoberera abalondebwa we batuukayo ne bakola training abalondebwa baba batono era abayitibwa baba baali bangi naye abalondebwa baba batono abalondebwa kitegeeza baagumira buli kimu ekyaliyo nga bamaliridde kati naffe abayitibwa eno tuba bangi naye abalemerako ne batuuka okulondebwa baba batono baba batono kati fuba okulaba muganda wange aliyo nti obeera omu ku abo obeera omu ku abo abagenda okulondebwa ng'olemerako ng'otambulira mu butuukirivu Yesu Kristu abeere munda muggwe naawe obeere mu ye olwo amaaso gaffe gonna gaggulibwe bulungi tetulina kutya tetulina kweraliikirwa kyalangirirwa era kyawandiikibwa ate nga kijja kubaawo olwo ebyo byonna ebireeta okubuusabuusa n'okutambula nga bwe tugwa bigenda kuggwaawo nga Mukama waffe Yesu Kristu bwe yayogera byonna bye yayogera bigenda kutuukirira ne mu maaso gaffe kennyini nga tulaba olwo tujja kulaba tujja kuwulira n'okutegeera okupya okw'okubikkulirwa okw'omwoyo we olwo tulyoke tuwe Mukama waffe Yesu Kristu ekitiibwa ekya nnamaddala n'okusinza n'okutenda mu butuufu bwakyo olwo tusinze era tutendereze mu butuufu bwa kwegamba bw'okutenda kwennyini nga bwe tulina okubeera n'olw'ensonga eyo weeteeketeeka omutima gwo omutima gwo kye kisenge mw'oba osabira omutima gwo gulina buli omu ogenda kifuula ekisenge mw'osabira Mukama Katonda mw'osinkana Mukama Katonda oyimirire onywere ku lwazi Yesu Kristu munda mu ggwe igwe naye nga muli kimu obe nga weeteeseteese amaaso go n'ebirowoozo byo tobiteeka ku abo ababivaamu tobiteeka ku abo aboogera ebyokujirega tubiteeka ku abo abalina ebigendererwa ebyabwe abo abatalina kigendererwa kikutwala mu ggulu era kikuleeta kubeera nankolagana na Yesu Kristu gwe nga kinoomu obeere n'enkolagana naye enkolagana eno gye njogerako ya ddala nga bw'okolagana n'owooluganda lwo oba muzaddewo nga mwogera buli lunaku Yesu Kristu wa ddala era asobola okwogera naawe era ayagala bw'oba towulira nga ddoboozi lye lya ddala era ayagala okwogera naawe buli omu kinoomu nga bw'olaba omuzadde aba alina ebyokkubuulira ng'alina bibuulira ggwe ng'olina kuzuula ddoboozi lye obe n'enkolagana obimanye okuva eri ye kuba wa ddala ate akwagala nnyo nnyo nnyo
gwe oli mu ndowooza ye, omutima gwe gukubira ku gwe, y'ensonga lwaki yatonda eggulu n'ensi na buli kimu ekibirimu ku lwa gwe. Era omulabe ekigendererwa kye kwawula ku kwagala okwo, kwawula ku kumanya mazima go Katonda engeri gy'akwagalamu. Ateekewo ebintu by'ensi, aleete ebirowoozo ebikyamu, amalirize ng'atutte ekifo kyo, ng'ayonoonye ekifo kyo, ng'abbye ekitiibwa kyo ky'obadde onaatera okuzuula, ng'akibbye oluvannyuma wejjuse ku lunaku olusembayo. Tujjukire geyena ya ddala, omuliro gwa ddala era gwokira ddala. Geyena ya ddala, okufa kwa ddala, n'eggulu lya ddala. Mukama kugamba ateeseteese ebintu bingi eyo waggulu. Mukama ateeseteese ebintu bingi eri abo abanaalemerako ne batambulira mu butuukirivu n'okwenenya, obutuukirivu n'okwenenya. Mukama Yesu wa ddala, omutima gwo, amaaso gwo, byonna biteeke ku kitiibwa kye, era owulirize okwogera kw'eddoboozi lye. Ayogerera mu mutima gwo n'akulaga ekituufu eky'okukola. Beera ng'osaba mutima gwo ekiseera kyonna. Kino ekiseera kye tulimu kirimu okubikulirwa, okusomesebwa kungi, kwegamba okwolesebwa ebintu bingi. Omwoyo wa Mukama ali ku nsi ow'enjawulo, naye eri abantu b'ensi bagenda kufuna mawulire mabi buli lukya ku b'ensi eri ku lugendo lwayo olw'okusaanyizibwawo. Ensi kuba Mukama agenda kuyimusa abantu be, byonna byonna eby'omulabe bijja kusaanawo, bijja kusaanawo. Noonya enkolagana ne Yesu Kristu, noonya enkolagana eyo, beeramu n'okuyaayana okuba n'enkolagana naye. Obutuukirivu kintu kikulu nnyo. Okwenenya olaba ng'ayogera ekigambo naye kyogere ng'okijja mu mutima gwo. Ku ekyo oyongerezeeko okugala amakubo gonna omulabe g'ayitamu, kuba w'ofukamira n'osaba mu mutima gwo, Sitaani ajjukira ekintu ky'oterese, ky'omanyi nti kikyamu naye kiterese, oba okyakirowoozaako, oba okumya enkolagana eyo. Ekyo Sitaani yekyatusoogamu engalo maaso ga Mukama n'agamba omulaba asaba, naye akimanyi akyalina enkolagana n'ekintu kino na kino na kino. Era ekyo kyekizibu essaalayo n'etayitamu, ekyo kyekizibu essaalayo. Tulina okuyaayana okunoonya obwakabaka bwa Katonda, si byamagero byokka, si ssente zokka, mirimu gyokka, kubeera bulungi, naye tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda. Ebirala byonna bijja tugatirwako. Mukama abakuume.